Winnie Byanyima yakiikirira Komba la Municipality mu Parliament nga tannaba kulondebwa kulembera kitongole ki Oxfam International ekirwanyisa obwavu n'obutali bwenkanya mu nsi yonna. Ng'akyali mu byobufuzi, Byanyima eyatwalibwanga ng'ekyokulabirako tumubuuzizza oba alina ekirowoozo eky'okudda mu byobufuzi. Nandibadde ngamba nti nja kukomawo naye kati nkyasiima nnyo eno engeri gye nkolamu kubanga bye nkola byonna biyamba abantu. Sina budde bwenyonoona. Politics za Uganda kati tumaze emyaka mingi nga bapolitician boonoona obudde. Babeera mu kulwanagana nnyo. Agamba embeera eriwo wakati wa gavumenti n'ebibiina ebigivuganya teyeeyagaza n'akamu era ng'efiiriza omuntu wa wansi. Obudde bwonna babumala mu ntalo, tebabumala mu kulwanyisa bwavu, ate bitiisa abantu. This is my home. This is my land. Dr. Kizza Besigye, mwami wa Winnie Byanyima, y'omu ku bannabyabufuzi b'oludda oluvuganya gavumenti abakwatibwa entakera era ng'oluusi mu ngeri ey'obukambwe. Byanyima agamba nti gavumenti kino kyekola si kya bwenkanya. Ekinnuma, saagala bambonyaabonye. Saagala kulaba muntu yenna abonaabona kubanga alina endowooza etali ya gavumenti. Nandyagadde okulaba nti government in opposition bawakana naye byomwasaamu munne ekitiibwa mulekera ddembe lye. Amaka ga Dr. Besigye ag'ekasanga ti gakuumibwa abasirikale b'emmundu essaawa 24. Byanyima tabeera kuno wabula agamba embeera eno erinnyirira eddembe lyabwe ery'obwebange. Ongambye abavubuka wano ewaka bayitawo batya? Bawayita Bengazi nti wa lutalo wano. Oluusi baagambako n'omuntu waliwo omugenyi wange yajja wano ne bamubuuza awo nti ogenda kulaba ani? Genda kulaba Kizza Besigye. Kakati bw'ofa bajja kuziika watukutwale wa. Bamulaga nti eyo gy'olaga oyinza okufiirayo. Byanyima era agamba nti mwetegefu okuba akulira Police General Kale Kayihura ne baakulira mu mbuga z'amateeka olw'okulinnyirira eddembe lyabwe. Bawafudde barracks era ngenda batwala mu kooti nze sikoowa. I shop for food and Gertrude Tumusiime Uwitware, NTV. Garden centers, I look for plants for my garden.